Naziwa oli otya? Ndi bulungi anti oli watya nnyo? Jendi. Kasimairo tekaggwangako. Ali atya maama? Maama gyali mulungi. Muno luli waliwo we nayitawo nampeereza kajjambo mukazi wattu naye nga ndi ku bwangu. Ali bulungi. Maama gyali mulungi. Katonda yeebale mukuuma. Amiina. Naye kati kambuuze. Onoosobola okukola mwanange? Nja kusobola okukola anti. Kati kugina emirimu egyabula nange nnoonya kasente. Nja kusobola okukola. Kituufu osobola okwogera bw'otyo nti ojja kusobola okukola oluusi n'otasobola oba n'otuuka ate ne weekyanga. Mazima nkubulira nti Puulo ngenda kukola n'omutima ogwo n'omutima gumu. Segulaba mmanyi okufumba, mmanyi okwoza, mmanyi okulongoosa. Ngenda kulongoosa wano wonna abaana ngenda bayonja. Nze nkubuulire mmanyi okulabirira abaana ngenda kubikola anti. Obuzibu bwange saagala muntu akambuwalira abaana bange. Sisobola. Ate nze kyensinze okwetaaga ku nsi kuno maka gange nga mayonjo. Ngenda kukola buli kimu. Abaana si be bali awo abangi ate tebaleekaanye. Yes, tyobeerawo n'abaana ate kati okusoma kunaatera okuddamu bonna batuli awo nga bagenze ku ssomero badda lwaggulo. Tewali nnyo mirimu gy'amaanyi. Nja kukola. Kale kansabe naye omwami wange taliwo kajje tubyogereko okwo nga wooli. Tulabe kuba muleseeyo nenzija kuba yangambye yadde yayambuse eri waggulu mu katawuni ka Kiribedda. Nenga kankomewo engeri abaana gye nabaleseewo bokka naye simanyi. Wallahi anti nkubuulire sigenda kuswaza. Ngenda kukola n'omutima ogwa n'omutima gumu. Anti obuzibu obuliwo era bwe mutyo bwe mujja agenda otuuka ate bw'otuuka n'olwawo n'owaganyala kwegamba. Naye bannange anti mami tomumanyi. Mama oye mumanyi kyova olaba nonze gwe mama omukyala wampisa talina buzibu. Kyova olangambye ono omukyala lwakuba gwe simanyi omanyi abaana bawala mukyuka. Nange omanyi. Era obadde ng'ondaba nga nkyasoma. Kale kansabe. Naye kakati gw'oyagala kukolera ssente mmeka? Nze anti Puulo nkubuulire ssente zonna zompa nze ngenda kukola. Iye. Leka naawe bwe tolinaawo ogundi yonna egamba nti kati nze njagala kukolera ssente bweziti. Anti Prosi ndowooza emitwalo nga 6 kuba kati engeri gy'ogenda okunsuza okundiisa ssente ezo ziba zimala. Maziwa. Kale tujja kulaba kanninda omwami wange tulabe. Naye nga kyo njagala omukozi abaana si bangi nnyo. Kale tate tebasumbuwa. Kati byo ebyokusoma wakomawo. Anti kyova olaba era nnoonya ssente, kyova olaba nnoonya ssente era kyova olaba nkugambye nti ngenda kukola n'omutima ogwo n'omutima gumu. Kitegeeza oyagala kuddayo kusoma. Kale nange nansanyuka okuba nga ogenda kunkolera. Nange nkwagala nnyo. Webale kunjagala. Musumba. Banaye nsanyusa okukulaba. Nange nsanyusa okusanga. Bannange. Onkoledde kyamaanyi okujja. Muri mutya? Tuli wano mpolampola si birungi. Buzibu kyate? Banaye Musumba ebizibu ebiri mu famire eno. Ejjudde ebizibu bukyanga nzija mu maka gano nnwala n'ebizibu. Ebizibu banaye bikyagala. Naye osaba kino kiba kyakavaawo kino nga kijja, kino kyakavaawo kino nga kijja. Kyova olaba nsazeewo ne nkuyita Musumba weesitulo ojje mu nnyumba eno otusabireko. Katonda oyo ow'amaanyi ali mu ggulu agenda tukolera buli kimu kasita tumwesiga. Banaye Mukama atuyambe ku luno bikyuke. Kuba nze gw'olaba nsabye Katonda akyuse famire eno n'ebizibu tebiggwaawo. Kuba kataba Musumba ekisinze n'okumpisa omwami wange bamusiba ali mu kkomera. Ate ekyo nga kibi nnyo. Kibi ddala. Bamusiba ali mu kkomera, mukazi wattu ndi wano ndi muzito. Mulamu Robine yali anfaako yagenda. Kati mbeera wano bwe ndowooza ku mwami wange noonya ne kyenzizaako sikiraba. Ate ekisinga okukwasa ennaku omusango gwe bamusibira si gye emisango gy'osuubira esobola okuggwa amangu. Kati bamusibira musango ki? Banaye Musumba nze nkugambye famire eno tuyise mu bingi. Ngumiikiriza bingi. Olaba twali ku mukolo gwa mulamu wange Robina. Abasirikale ne bajja omwami wange baamujja mu ntebe kuba ye yali taata. Bamusitula mu ntebe ya taata ne bamutwala mbu yafunisa akaana k'essomero olubuto. Ndi wano ndi lubuto mbeera wano ne mbirowooza era nga wondaba ndi nzekka.
kale muli ninamu ekigambo mwami wange teyakikola ne waaba yakikola ng'omusango munene munene naye toba nakukkiriza kutono omanyi bw'okkiririza mu Katonda buli kimu akikola tofaayo mwami wagenda kudda naye Mukama Katonda mukkiriza Katonda ye buli kimu era ye amanyi kyekiddako kati toba nakutya ky'olina okukola fukamira ku mavivigo kusabire kale musumba naye n'ekirala musumba onsabireko bambi omwana wange ono ali mu lubuto tokitya tusabe kale musumba Katonda w'amaanyi ow'ettendo ow'ekitiibwa kukwasiza omwana wo ono ali mu maaso gange omwana wo mukukwasiza ampitiddemu alina ebizibu bingi baawe bamusiba ne Mukama gwe wekka gwasobola buli kimu jangu masekati gaffe tukunganidde wano tusaba naye kwesiga bwe mbeera naawe buli kimu okisobola kola ebirungi n'ebinene buli sitaani yenna ali mu famire eno aveemo mukuba mu linnya lya Yesu gwesebo kyekikuleekaniza mu nyumba sonse kulaba nnyo nanye nsanyusa okusanga sebo eradde sebo eradde nnyo wasibete nnyo bulungi sebo gyebaleko emirimu kale sebo naawe gyebaleko sebo sikutegedde bulungi gwani nze naziwa anti prosi yandeese okukola wanene Prosi soko gye katono Mbudde nyawo. Nze kulize nga sikulala nenga wayi kankomewo abaana babadde basigadde bokka. Kati omanyi byange by'emirimu. Kuli kaye. Mbudde nyawo. Gye baleka emirimu. Emirimu. Tegibadde mibi. Jagenda omanyira mpola mpola. Nja kukola wakola bambi kale akabanga kembadde wa katono. Nkozeeyo okwo. Kakati. Ono omwala naziwa. Ndowooza onomumanyi. Simumanyi. Yekanaawo. Kyogera tomumanyi? Simumanyi. Ono naziwa wali emmange wa mama naziwa. Nga bwe twali twakyogerako nti twetaaga omukozi. Kyova olaba mbadde mpitiddewo okwo nali namugambako okwo kati mbadde mpitiddewo nange ngende ne muwala we. Engeri gy'atakyasoma ajja agira nga atukolera. Muwala wali okozeeko mu nnyumba ennene bwe ziti? Mbadde sikolangako. Prosokiraba. Oyo ogolese okubeera mu baana baffe talina experience. Bayo ono waka wetaagisa omuntu alina experience analabirira abaana bange n'ewaka wano. Kawe takolangako mulimu gwonna. Kituufu mukwano naye ate mwana mukozi. Mukozi kuba ate ne mama we mumanyi, mama we mukyala alina empisa. N'omwana yennyini wa mpisa tubamanyi. Mpisa ki okuba naze atudde mu ntebe zange? Kati laba n'ennyambala gy'ayambadde nze sigisiimye nagisiima. Kati akuze abaana bange alina ali mu bupale n'abaana bayiga okwambala obupale. Leka naawe oyagala ayambala ati. Bulose bimanyi sibyagala obulamu bwange bwonna. Betala nga ayambadde bulungi olugoye lwe luwanvu ateereddemu akagundi akatakunama oyagala ayambala ati. Nanti ze gambye sibyagala. Nje naye mukwano okalubya bukalubya bintu. Ate n'ekirala nabayo enviiri. Ate enviiri zibadde bwana ayagala okusiba enviiri ave wano ewaka agenda asiba enviiri ate alekawo abaana bange. Oyinza okutubba nga talina nzisiba nviiri. Nange tasobola naawe n'omwana akuze alina empisa mama we mumanyi. Okuggyako abakkiriza okubeera wano enviiri ze zazisaleko. Nze sisala nviiri zange nze sisalako nviiri zange. Nandi Prosi omuwulidde tanatandika kukola naye n'amateeka gaffe tayagala gakwata. Binsusseeko ogenda kunfunira omukozi omulala. Ojja kunoonya mpola mpola oba nange nja kukunoonyezaako. Naye ate sandyagadde ggwe omunnoonyeze njagala ne mwenoonyeza. Ojja kunoonya nange nnoonye asooka omufuna yamuleeta. Naziwa mukwano. Bambi nze mbadde nkwagaliza omulimu naye omwami agaanyi. Kati simanyi kye ngenda kukola. Kankusabire ojja funa ewalala nange nja kunoonyezaako ewalala. Kale anti. Kale mukwano tuuka bulungi. Kale. Mami mondabire. Kale mukwano. Kale bambi tambula bulungi. Kale anti.
Mbere bulungi. Batulabire. Gwe nnyabo kyaki mwagikoze mu nnyumba? Buzibu ki obuliwo? Banaye mulamu. Ngweziba biri mu nnyumba eno tobiraba. Musumba nze muyisa atusabireko. Wenno zibiriza oweddeyo mwoyo alinnye. Ekizibu mulamu naawe mutuufu wantu bali twetaaga omusumba atusabireko. Ebizibu bisusse ewaka wano. Naye gwe olina ekikusumbuwa ku mutwe. Kyogaye banaasaba. Naasaba nnyo ne kijjawo emisango bawo gye yaza. Ekizibu mulamu ky'olina tolina kukkiriza mu mutima gwo. Okuva bwe najja wano nakusanga okkiriza. Mwaka ku mwaka okkiriza Katonda. Ebizibu bwe byeyongera. Bawo kati ali mu kkomera. Bajja bo buli kaseera beeyongera. Owooza simanyi okkiriza Katonda biki by'okkiriza? Madam, teri kirema Katonda. Temubanga na kukkiriza kutono. Mukama ye buli kimu, Mukama asobola byonna. Kati bawona wadali eyo mukomera. Naye esaala ejjawo buli kimu. Esobola omusanga eyo mukomera n'abeera emirembe. Sinakindi bazadde b'omwana oyo ne beekuba ku mutima nabo ne baddamu okusaasira kuba kusaasira kya buntu. Okiraba? Gwe olina ekyamu ku mutwe. Kaki olina ebbanga ly'omaze ng'oweereza Katonda? Gwe nnyabo kyogamba emmotoka bweggwamu amafuta neyimirira ku kkubo gisaako emikono n'eddamu amafuta n'etambula. Oba olina gitwala wali mafuta n'egendamu amafuta n'eryoka esimbula n'etambula n'egenda. Gwe ky'oli mu kkola tekikuyamba. Omusajja muleke amalirize emisango gye gye yazza. Gwe tekimanyi nti Katonda akola ne ku ssaawa esembayo? Tikyotegeeza essaawa esembayo. Budde bonna asobola okukyusa omwami wange byonna byonna byaliko n'abivaako ate bayinza n'okuba bamuwaayiriza. Eno essala gye tusaba egenda kuyambako amazima gaveeyo. Okubeera mu kkomera kyamuyambyeko butatamiira nnyo. Muleke abeereko ate n'abunywera mu kkomera. Kati maama kyogamba gwe omwagaliza beere eyo mukomera. Eri bayigiriza mpisa kati ali mu kufuna mpisa. Okitegeera? Muleke bbaawo abeere eyo kuba ne waatali oba bulungi era olya. Mulamu, oyinza okuba Robert omulumirirwa. Naye nze Robert mwagala kubanga mwami wange ate taata w'omwana wange. Ngenda osigala musabira paka Katonda ajja muyamba. Kale ekyo kirungi nnyo ky'oyogedde si kibi n'akatono. Gwe ssebo musumba. Gira oti. Ono bw'alibanga akwetaaza. Alijjanga ku kyaki eyo n'omusabirira eyo. Era leka ng'ogimulagiridde gy'eri. Tewali buzibu. Wamma kyaki n'akoze kyaki eri mabega wa KIRIBEDDA awo ku ddwaliro emabega. Bw'otuuka ku ddwaliro obuuza kyaki empya gye baakateekawo. Weeraawo. Naye musumba, ekirungi ebya famire mbikunnyonnyodde. Newobeerayo obeera ng'otusabirako. Kasigenda koowa kusaba. Yendolekanira kubeera kale banaaligumiikiriza. Banaye obusumba bugenda buzunga ekyalo kyonna bwasama eno mu maka g'eno n'ageeri. Kyokka tegulina waabwe. Nyabo je baliko. Kale. Muli muti eno. Ya tuli afande. Hey. Muli bulungi. Tuli bulungi. Mama jali eyo. Wale. Zimuyite. Hala afande. Hey. Mami. Ye mama. Aliye na abakwagala. Afande. Wanjinya. Sasa okulaba afande. Kale nyabo. Sasa okulaba sewo ne banyabu. Kale nyabo. Tuyingireko mu nyumba. Nedda. Tuzitula wabweru. Tule wabweru. Hey. Kale karibu wano. Kanyimirira sigenda tola. Oyimiridde. Kale tekina buzibu. Eradde nnyabo? Eradde nnyabo. Bulungi nnyabo. Seeta nnyabo. Eradde sewo? Eradde nnyabo. Seeta sewo. Bulungi nnyabo. Muli mu kyena. Je tuli. Babala gye muweereza. Mpola mpola. Nawe mujje baliko. Kale nnyabo. Afande je baliko. Kale nyabo. Je baliko. Kale nnyabo. Bano bamanyi? Sibamanyi afande. Babamanyi. Bano ba mukwano gwa abaluganda bwawo musibe. Aliwa yenna. Omusibe ono mwamusiba ku nsonga za mwala zamu. Be bano. Be bano. Kati banjaga zaki?
naye balina ensonga zaabwe baagala oziwulirize babaweko obudde batese nemmwe mumuwulire sigenda maaso. Bambi tusaba toba mukambwe nnyo. Munnange tuzze twogere ku nsonga za oli mwannyinaffe ne muwalawo. Mumanyi obusungu bwe nina n'obuswavu bwenda ku kyalo kuno. Omwana wange yali asoma ku myaka emiteejo kati takyasoma. Afunye olubuto ali waka ku kyalo nswala enkya n'eggulo. Manyi obuswavu bwe nina. Mami kituufu era obuswavu tubumanyi naffe twaswala. Ebyaliwo naffe tebyatusanyusa kyo kyekituufu. Naye ate era n'okusiba si ye solution. Kati mbadde mugamba mutya? Naye nga tuzze twogere ng'abantu abakulu. Kubanga ekyazze kiba kyazze. Ati gwe toli muzadde tozaalangako. Wali ozadde ku mwana gwe. Omanyi omwana bw'aluma. Nkimanyi oba nyinza okirowoozaako. Naye amazima naffe tekyatusanyusa nnyo kuba nti yafunyisa omuwala olubuto si kyekiri awo ekisanyusa. Naffe twagala tuggyewo ekiswalo. Twagala tumanye kiki ekyetaagisa okulaba nga oli ava mu kkomera ate nga n'omwana abeera bulungi. Eradde nnyabo. Sibyotya nno nnyabo. Bulungi nnyabo. Sibyotya nno nnyabo. Bulungi nnyabo. Mujebaleke. Kale namwe mujebale. Kale nnyabo. Kapito nga alina amaka. Munaye weebale kusiima. Nyumba yammwe ennungi kyekituufu. Ebaweesa ekitiibwa. Ebale kusiima munnange. Ebaweesa ekitiibwa. Siimye. Naye nga sikutegedde bulungi. Oba gwani fesiyo ndaba simpya mu maaso gange. Kyogamba amangu ago neerabidde. Omanyi bulungi. Oba yeggwe mukyalaani. Kati olaba wali bwe mwajja ne munywa ka juice wali kabaala. Wamma ku bbaala we nakulaba. Badde neebuuza oba nakulaba wa. Kati obadde ozze tukole mu kaviiri twambuke mu saaluni waggulu. Ebya saaluni si bye bindeese. Nsonga ndala nnyo ze zindeese. Kiki waliwo obuzibu? Mbadde njagala ku mwami Kapiito. Kapiito? Omwagaza ki? Wabula abakazi muli bazibu. Ovudde nena gy'ovudde ojja wano n'omusajja wange naye abakazi b'amabaala mwekaza. Sebo zo onoonya mwami wange omanyi gye nvudde n'akasajja kange kabadde nga kaavu nga tewali akanoonya naye kati olw'okuba kafunye ssente mutandise okwereeta. Lwaki omanyira okutuuka ku ekyo otuuka okujja mu nnyumba yange? Gwe bagambye nze simwagala. Ye bakazi nga muli bazibu. Mbunjagala bba olaba wenna w'oyambadde laba obugoye. Bwena bumpi obususe bukomerera baamaala. Mwayiga bawala b'ebbaala okwetega abasajja b'abannammwe. Munaye nze size kwetega balo. Twaliza muli ki ekikuleese wano? Bintu birala nnyo bye bindeese. Wabula abakazi muli babi nnyo. Nedda munnange. Yagambye talina mukazi siriiyo. Ati nkumanyi nti oli mukyala we. Kati ki ekikuleese ng'okimanyi ndi mukyala we? Njagala mwami Kapiito nyina bye njagala. Omwagaza ki? Gwe oli wa bbaala oli wa minzaani bikwataganirawa. Lwaki temufuna gye mutuula? Nze nabagano funa abasajja abammwe. Munnange onfunye bubi. Ebyo si bye bindeese. Kati omusajja wange omugamba ki? Tulina ebintu bye twali twayogerako era bye bindeese omunnyonnyola. Bye njagala okutegeera. Bimbuulire we biba nga bingasa nga mmuyita. We biba tebiina makulu ng'otambula odda gy'ovudde. Saagala kummanyirira mu maka gange. Kale waliwo bye twali twayogerako nga nyina ebintu bye mugoberako. Kati mbadde nze mugamba nti byayiseemu. Byomugoberako? Biki? Mama omwami wo buli kyakola kigamba. Mba nnyino kimanyaako kasajja kange nze mmanyi gye nvudde nako. Kale kaakati olaba waliwo essomero. Ate ly'essomero lirina abaana bangi. Baagala kupima baana kuviira ddala wano eno ku nassale paka waggulu ku P7. Kati nabadde namufunidde kaddiirwa ajja abapime afune ku ssente ezo ezeegase ezaawamu. Naye naawe oluddewo okuŋŋamba. Wandibadde wabiŋŋambye edda ebyo munaye bimanyi naawe ebyabakyala. Ate obuwala buveeyo gye buvudde ne bujja ne bwagala buyingirire amaka g'abannaabwe naye mbutuufu si bwentera okukola. Bambi mbadde sitegedde. Tewali buzibu. Kale bambi kamukuyitire. Kale nnyabo. Ntiddemu ebyabakyala obimanyi. Nange onkanzeemu. Omuvubuka oyo eyafunisa muwala wange olubuto oba mwannyoko simanyi nakumanya nze njagala bamusibe eruzira avundireyo sina kye neetaaga kirala kubanga nze mukazi wattu mbadde nnima bulimi
ni mukazi munnaku ne baba wange tunonye obusente nja neggulo nali manyi tingera kusomesa omwana wange asome amaleko bamutikire ne katiraba yegenda tutwitira mbuto obuswaru vubena ku kyalo kuno bantu bange saka kwiza nasonga za mwe mami awo kambu waddemu nnyo tubere bakaka mufenna tukanye bukanya kubanga ekibina ekibite bikola kirungi omulenzi yakola bubi fine naye era ffe kyatulumiriza alina okutuukiriza obuvunanyizibwa bwe nga tatawa olubuto naye tayinza butuukiriza nga atali mukomera ng'oyagala vundiruzira omwana agenda kuzaala omwana atandika okumubanja kitaawe omwana we naye wuyo omulaba muto anaddamu ki sale tusobola okubaako kye tuteesa n'avaayo ne tusabirira omuwala paka kumala kuzaala n'agenda n'addayo n'asoma ne tumuweerera oba si ekyo n'omuwasiza naddala gakasanga ennaku etugenda kugijjawo mu ngeri yonna esoboka nekiresaba kiri kimu tuteese wane bona ogamba abamusibe emyaka 7 bajja kumusiba bamali bamute n'omwana n'aba ku ki azaala omwana agaye mbu taata wange musibe tululyamu ekifaananyi ekyo mazima nga jjajja mwaliwo katawo ne tugambidde katujje gy'oli tule wansi tukanye ng'abantu abakulu tumalirize ensonga eyo mama oziraba nze badde ngamba ku saidi yange omusajja olede omusiba mu poliisi kati agenda kugenda ku kooti bagenda musiba kuluzira kyolira kati ozigamba tebamusibe mwaka 7 aha anazibamu ng'omwana wagenda fanana atya ekyayogera kirina point afande gwe ino omwana omuwala nze nzadde ndi mu muzadde nze ina omwana singa obadde olina omwana omuwala wali badde otegera obulungi bwempitamu nze naye tumulina kati nga kakubuzeeko womusibire mwaka 7 ogenda funyira mu kooti abeereyo nze bannange sirirwedde kufuuka jjajja ku myaka gino emito gye nnina mbabuulira era njagala omusajja oyo avunire mu kkomera ozigamba tetisobola kufuuka jjajja ate ng'omuwala ali olubuto agenda azaala n'okuzaala muzzukulu temuna nekimungamba nze ngende muli avundire mu kkomera ajja kuvundirayo baba muzirabye nzirese mukambwe kadafande soko osembere tulabe tugenda kola tutya ddala kubanga kino kimaliriza anti kakati nze nkola ensonga zange ez'omuntu nebalese ku amaka gaki amaka g'omuzadde kazi nga mukambwe kati mukambye anti kati mwe mulina kuteesa nazo kitegeera oba mulinde tata w'omwana muyinza kuteesa ne tata w'omwana ayinza okusobola just maybe naye nga siriswa kati mama w'omwala ali mukambezi kambwe bubufu oloza si ekyeddako kati bannaye tugenda kukola funa taata we mwana tebamuzaala omu enayinza okuba ndowooza ya maama taata nga alina endowooza eyiye kyebangamba kati so tusala amagezi tufune taata w'omwana kati tukoze mwala taata waliwa so wabula dadi yesimanyi gy'alaze byonna bye tuliko biyamba ggwe